Okunyigiriza nyindo chijireto omusayi. Areni yupi abasindwa makomera okuva mu 2020. Okuva mu 2020 bamaze ne bapondoka government ne bakozesa ne bakirizi santi emitufu emisango bagiza. Eja. Ejo bwana gomala je bali babateekako. Kuba kuva 2 abamu babasikwata 2020 mugumu paka kati. Bagezeza kumiona okubano nyeza beiro byonna biganyi. Ero mukulembeze wa Nuupu Robert Kyagulanyi agamba nti tugezeza ako kyonna paka lwe kiganyi. Era bannaffe abaana bano tetubanyiigira tetukola kiwabula bapondoose ne bakkiriza nti mutufu emisango twagiza era abakulembeze ba Nuupu be batusenda senda. Mu bano omuli Muwanguzi Paul Balali Siranye Muganza Joseph Nesanya Kakoza bano babadde jjo mu kkooti y'amagye ne bakkiriza nti emisango twagiza naye mutusonyiwe. Si bodyguard wa Gondo. Ada kuira sasa. Oli kivumbi wa juzi bano badda bano babiri abiri mwemeka. Kyagulanyi agamba nti abantu bano babadde tebaina kyakkola okuleka okukkiriza ekyo kye babagamba kuba baweddemu essuubi olw'ensonga nti emyaka mingi tebalina musango buli kaseera bongezaayo beiro ya nkya beiro ya luli okwosa enkya muddeeyo paka omwezi ogujja paka abantu bambi lwe bapondose ne baayo ababaperereza ne babagamba nti bwe mukkiriza nga tubata. Katumala okulaba Bobi Wine ng'ayogerako eri bannamawulire ku nsonga ez'abannakibiina ki Nuupu abakkiriza emisango ejja naggomola egyabateebwako. Onaku lwajjo bannaffe basatu baavuddeyo bo oluvannyuma lwabe babayisizaamu ne babakkiriza olw'empaka era ne bavaayo ne bagamba ekkooti y'amagye nti bazza emisango. Mwabo mwe mwabadde Muwanguzi Paul, mwe mwabadde Obalai Siraje, mwe mwabadde Muganza Joseph. Ekyemunyisa nti ne munaffe omu gwe bayita Sanya Muhyiddin Kakooza gwe mubadde nga mulaba ku mawulire ng'akaanira eddembe lye era agamba bamusiba lwa byabufuzi ng'agamba bamusalira oba bamusalira naye bamaliriza nga bakozeseza abantu be naye ne bamugonza era naye yavuddeyo. Baba abadde mu kkooti bamulabye ng'agamba nti twamulimbalimba nazza emisango egy'okutuwagira era naye nga bamugonzeza bwe batyo. Ekyewunyisa nti okumala ebbanga ddene nga bagaana mwe bannamawulire ogenda mu kkooti, nga bagaana famire zaabwe ogenda mu kkooti, ebiseera ebimu nga bagaana ne balooya ogenda mu kkooti. Naye ate mwana wattu olunaku lwajjo mwalabye nti abatali balooya ne kubanga bakolera mu M7 bo baabadde basobola n'okuyingira mu kkooti eyo. Kubanga kkooti y'amagye tewaliyo kuwa kitiibwa ddembe lya buntu, tewaliwo kulowooza ku ddembe lya muntu, human rights. So bo bagenderera ku making sure joli bamwogeza kye bamwogeza oba bakoze batya oba bamutulugunyiza batya oba bamunyigiriza batya baagala kumwogeza kye baagala ayogere. Kubanga bo bamukkirizisa emisango gino abatasobola kuvaayo mu komera ate n'abagulako omusango. Owaye Bobi Wine agamba nti minisita Balamu Baluhagara bwe yali akakwata wa minisita yeejaganga bw'agenda okujjayo abantu bano mu komera naye agamba nti byonna buteerere. Agamba nti abantu badengeje batalina musango anoonya ne watandikira nga talabawo kuba anaabajjayo bali ku misango ki era agamba Bobi Wine agamba nti Balamu yagamba nti agenda kujjayo abantu bano naye okuva mu gwokusatu paka kati guguno gwa mwenda bakyamulemye kuba tebisoboka olw'okuba abantu bano tebalina musango. Ebyobufuzi katumala okulaba bad Bobi Wine ng'ayogera teeka ko president w'ekibiina ki Nuupu ani atakimanyi president CEO principal tuchaina abasibe banji nyo abasuka mu 10 ba political prisoners abamu bali kitalya abalala bali mu upper prison abalala bali mu action bay n'abalala bali mu makomera agetolode Uganda. Mujukira nti Balamu yavaayo n'agamba nti bagenda basumulula ng'amaze ogenda okwegayirira M7 n'era nga bwe twabagamba byonna byali just byoya byanswa tewali gwe baatadde ate tulina okweraliikirira nti n'abo aba bwe bagonzezza ne batunda emyoyo gyabwe bayinza okuba tebali safe kubanga mukadde waffe Dr. Besigye yatunyumizaako nti banne be baasiba nga babataddeko ekisango eky'ekimpatira nti bayekera ba PRA n'abo bennyini abatunda bannaabwe ne bavaayo ne bakkiriza omusango bataza baavaayo ne batandika okunogoka omu ku omu nga bafa
mufa etate gereke kakatsubire banafe banote chigenda kubera bo ichityo naira tuze tubagamba ndite wesi gana chemalira bo sala ogena mazina ne sitani mumanya ibwe chigendo kugwa mwe bale nyo mwe bali eda abasebo ne banyabo sembiyo sikategedde sala ogena ne sitani mazina okategedde gwinga manyo luganda okunsinga ze jukira ndi mu Jamaica.